jaamu oliraba mangu n'otugamba lyeririwa era n'otubulira lwaki ogamba nti tiriga jaamu. Ndi naawe ssebo. Amannya ge gano. Mpulira bibyo. Tulinamu Mubiru. Ndiwulira ssebo. Tulinamu Nalubega. Tulinamu Nansubuga. Ndiwulira ssebo. Tubeeramu ne Namutebi. Liriwo eritaga jaamu era lwaki? Ssebo. Mbadde nsaba kunziriramu. Kakati bwe mba njogera gwe toddamu. Obwongo bwo busobola okukakana owulire kyenjogera. Oti mu mannya gano mulimu eritaga jaamu wuliriza n'obwegendereza olisokolemu ate otubuulire n'ensonga lwaki ogamba nti tiriga jaamu. Tulinamu Namubiru, Nalubega, Nansubuga, Namutebi. Ssebo ngenda kulondamu erinnya erya Nalubega. Nalubega tabeera amannya g'ombuulidde agasinga obungi beddira Mamba ate Nalubega teyeddira Mamba. N'osisimuka. Mbweyanziza nnyo ssebo. Tugende wano nawe osisimuke. Muzira gukyali wuyo. Wendi nkomyo. Simuke nawo tulabe. Aha. Olukeete nalwo luba lugoye mu ngeri yalwo. Yes ssebo. Olwambazibwani. Olukeete lwambazibwa ssebo enkoko. Etwalibwa ku buko. Obadde ogenda kukomaawo. Osisimuse. Mbweyanziza nnyo ssebo, mbweyanziza ensekere ensirimwa. Ne tugenda komaawo. Ebigambo sikulambi kutulukako nebimaliriza biwadde makulu malala. Nalyoka tujjeewo walabika otidde nnyo kati gwe onotya nnyo n'abaweesa ate endukusayo kkiriza egumire ku gwe olidde guno omuzannyo gubeeramu abantu oyinza n'obutatayo kabuuzo nakamu naye ekyo kyokka ekyokubeera nga wayitamu okutuuka wano kyabuwanguzi tuli ffenna kale kakati guma tugende kale mu mannya gano ogenda kuwulira eritaga jaamu era otubuulire lwaki tiriga jaamu. Amannya tulina Mukiibi, Katende, Semwogerere, Kavuma. Ssebo Kavuma. Lwaki? Nsonga amannya g'oŋŋambye gasinga obungi beddira Lugave. Bwaki ne bw'okomaawo n'osisimuka. Tugende wano. Tojjayo muzindaalo. Salunga eriri. Oyolesa omutuube gw'omuzindaalo wano okufaako obufu. Unaakukuba ku mpayi. Kale katugende wano. Ekita ekitwalibwa ku buko nakyo kyambala. Ozo olugoye lwakyo luba luyita ki? Kiganje. Kale katugende omuzindaalo kati gugende wasaalo. Ne tugende wasaalo ng'azaala ababiri ng'embuzi. Tuli ffenna Saalongo. Mu mannya gano gonna mulimu eritaga jaamu lyojjamu otubuulire ne lwaki tiriga jaamu. Tulina Ssebuliba, tulina Katamba, tulina Busuulwa, tulina Kayiwa. Erinnya eritaliimu amannya gano asatu bo bammere bakobe naye eddiini eriri wakati awo gali asatu gafaanaga eriri wakati awo lyeririwa Katamba. Oyita mu bwangu ne tugenda maaso. Tugende wano tufundikire era tukyali ku byambalo. Tukyali ku byambalo. Engatto zo tebazambala bwambazi bazikola batya? Bazinaanika bunaanisi. Bazinaanika n'osisimuka. N'asisimuka Kyalongo ali abalala ku bwereere. Ezo z'empisa n'ekitibwa kya Buganda ekyava edda. Ebintu bino bye tukolera abalala ku bwereere kati bigenda bingi bisaanawo. Era bangi tebaswala kubisabirako ssente nga bagenda obikola. Ogenda kumpaayo ebintu bisatu ebikujjidde mu bwongo. Okuva edda nedda nga bajjajjaffe babikolera abalala ku bwereere. Okuva edda nedda nga bajjajja bw'aba agenda kujja ku mukolo ogw'olumbe okubaako kyayogera eri abantu be baakulira yajjanga nga talina kimuweebeddwa omukulu w'ekika. Naye ensangi zino omukulu w'ekika oyinza okwesanga ng'omusaba ayinza okusaba ssente empitirivu nnyo okujja ku lumbe lwo okubeerawo. Ekintu ekyokubiri ekiriwo ensangi zino nti abantu edda bagendanga tugeze okuyigga nga singa baba bagenza okuyigga ne batta ennyama eyo gye baleese bajja nayo abayizi batta nsolo tebatta nnyama batta ensolo bwe baleeta ennyama omuntu aba afunye ennyama entono bamuwanira nga bamwogera ku nnyama naye naaweza ennyama ennyingi. Mpaawo kale ku biseera byakati ebiriwo teri ayinza kuwanira kuba ewaffe bendaba
ekyokusatu ekyokusatu ssebo nannyini mutwe kyendeeta ndabira ddala ng'ensangi zino omuzzukulu muyite omwana ayinza maama gwayinza oba nga gwe muzaalidde yakolanga emirimu egiganyulwa maama n'amukimira amazzi n'amwolezaako ebintu naye akakyo kano omuzzukulu oyinza omugamba nti genda ku luzzi n'akigaana n'agaana nobwokola otya ebyo byensobodde okuleeta kale ojja kufuna obubonero busatu mbweyanziza nnyo mbweyanzeege kambuweereze maama wange jaliya nakisozi asangibwa endeese busujju awo no tunoonya nkola ya mitwe tuliwo n'abaweesi era wano mu Buganda waliwo ebikolwa ebigatta ab'omuliraano nga ayagalana ne munne omuganda akikolera muliraano waawe tuweeyo bisatu omuweereza ku mmere kala omwekiririzeemu omuweereza ku mmere asobola omuwerekera ku mukolo ng'alina omukolo gw'alina ewaabwe n'amuwerekera obuzaayo kimu wekikolemu mu luzindalo gugenda oli nagatta bugasaawo n'akutwalako obubonero omuyamba tuleme kulajana kozesa omutwe tugende nengule ya mitwe tunoonya mitwe omuzindalo negenda salongo okukwata oberenga olondo salongo tugenda kuyina genda bwe guti mukwate wano mu Buganda muliraanwa ebintu byakolera muliraano waawe kuva n'olugero olugamba muliraano gwokya bbiri nga gwagalana muliraano gwokya bbiri nga bombi baagalana omu bwe yayisanga omwenge ng'atereka gye bayita ennembe ng'ayita baliraanwa mikwano gye nga baginywa ne baginywa embuzi bwe zaakutulanga mu nnimiro eyo nga tagenda kuwowoggana na kusaba ssente wabula agenda bugezi embuzi zino sizajjejje oba waguma gende muzigende mukwate nga batwala mbuzi senga waabangawo omwana agenda emugga n'afuna obuzibu talina kyagamba nti nfuniramu wa yamuyambanga oluusi amakubo galinga gaseerera kubanga nze nakimako ku mazzi ag'ensuwa n'olwensonga eyo abaganda bawa ne bibyonna byaggwawo babuuza nfuniramu wa kale tugenze obubonero busatu nobulina alonze kamu tukyaliwo salongo wano mu Buganda omuganda alabula ababeera mu maka ti ebyomunju tebitottolwa tuweeyo ebintu bisatu ebitottolwa ensangi zino mu nyumba ng'abedda byatwalibwanga nti ebyo tibitottolwa kati nze nga bwe ndi musajja mufumbo ate ndi Saalongo ne Naalongo gyali kyemmanyi awulira ebyomunyumba tebitottolwa mwemba nga muli bafumbo waliwo ebintu ebitayogerekeka kati nga kati .com ne sayansi yajja ensi yonna ebiraba nga abantu baanikaŋŋana sijja kubamenya ekyo kiveeko otyo ekyo ebyo tebitottolwa ekyokubiri munno bwe yabeeranga mu buzibu obufaanana butya kubanga enkula ya buli omu yakula ngeri ye oba yakooye nagali munaayi nakooye ng'omuleka ekyo kikulu nnyo ate tayinza kugamba nti owange tamalako ebintu kati n'ekirala wamuyambangako nze siva mmanga eyo nga sireese luku kubanga nze njagala kulya kale mu mukyala nina okumuyamba ebintu bge ate tayinza kundaalaasa ate sinza genda nga neeyogerako tindeeta enku nze nkuta nesepiki kyakusatu owulira buvumbo kyeki mu ntandikwa y'ekika ky'omusu owulira ekigambo ekyo buvumbo seba buvumbo omutaka nkalubo omusajja muyinga essama n'enkalubo we baali bajja nga bava essese bayitirawo ku kitundu kye baali bayita buvumbo kale kankuwa obubonero busatu mbweyanziza nnyo ssebo mbweyanzeege naye tebaayitawo buyisi naye we baggukira mbweyanziza nnyo ssebo mbweyanzeege nannyini mutwe baali bava essese
kankaweereze mukoza taddewa nteekamu ssente kale okwereza kugenda kukendeera mukutwala obudde bungi. Nyabo gwe wante Yes sir. kaakati wuliriza kino ekisozi mu Gomba gwe nga muzzukulu wa Katongole kiki ekikulu kyojjukirayo ku ntandikwa y'ekika kyete kiki kyojjukira ku kisozi mu Gomba? Olina kyojjukirayo kiganye obadde oyinza okumpa ekimu ku bibiri nti Katongole ne batabani be bwe baali nga badduka okuva e Bunyolo ekyo kyekimu ku byalo bye baayitamu. Ekyokubiri era erudda awo abamu ku batabani ba Katongole we baamwawukanirako ne bagenda mu Mawokota. Kati weereza omuzindaalo tugenda awalala. Ebigambo bye ngenda okugamba ng'abaddeko waali bwe kiba kisoboka ayinza n'okumaguka. Ebigambo bino kuliko Kawuugulu ne Kasajja. Makulu ki mu b'obutiko amannya agabiri? Kawuugulu ngoma zivugira mu lubiri. Kasajja naye yandibadde ngoma naye ngoma naye Kawuugulu ngoma evugira mu lubiri. Ati Kasajja bagikubanga abambejja balinako we bali wabbali Kasajja eyo. Kale kankuwa obubonero busatu. Embweyanziza ngwereza ab'ekiryowa bonna.